Omtendesi wa klabu ya URA Esam Simbwa wamu no omutebi wa klabu ya KCCA Sadat Anaku onako rwalero bebalondedwa ngo omutendesi wamu no omuzanyi abasinza okukolesa omutindo mulungi mu liigi ya kuno mu mwezi ogwokusatu bano buli omu aweredwa akakadde k'ensimbi. Sam Simbwa ngono ye mutendesi wa klabu ya URA yayolesa omutindo mulungi mwezi ogwokusatu ngono yakunganya obubonero 15 kweje mpira 5 bye basamba ekitegeeza nti teyakubwamu mupiira yadde okola amaliri. URA yateba goals 10 era neteebwamu omulundi gumu gwokka nga kino kye kyasinze okumuwa enkizo okuwangula Engule eno nga URA info kyakubiri emabega wa klabu ya Vipers ni wankubadde nga bonna benkana obubonero 3-9. Wadi eno yongera kumotivate ngo kumpa obuvumu nti bw'okola ennyo osiimibwa era nange nja kukola nnyo ne technical team yange kuba sikola nzekka era bye nkola n'abemabega n'abazanyi bange kubanga buli lwe nfuna awadi ng'eyo njibatwalira era ngenda gibatwalira nabo beyongera kukola amaanyi. Sam Simbwa awangudde banne okubadde abebogere kikomeko atende Kabusoga United ngono yawangula empire 3-5 gye yasamba wamune waswa Richard Bosa ngono mutendesi wa klabu ya Express FC ngono ye yakunganya obubonero 10 bwokka kuobwe 15 mu mwezi ogwokusatu. Tumubuuzizza ku ngambe ziyitingana nti yandyegatta klabu ya KCCA ng'omutendesi omujjuvu wabula mu kutuddamu atutegeezezza nti KCCA tagiyinaako obuzibu era tekimuzira bwaddamu okugitendeka kubanga yali agitendeseeko. No, those are speculations. I don't want to speculate now, but it's not a taboo if I go back to KCC because I belong there. I belong there and I can't hide it. Even my bosses know that. Even on the first day when I got a job from here, they asked me which team I support, and me, I totally support KCC. Engule y'omusambi w'omupiira ameze banne mwezi ogwokusatu mu liigi y'ababinywera eya Star Times Uganda Premier League ewanguddwa Sadat Anaku ng'ono ameze banne okubadde Steven Dese Mukwala omutebi wa klabu ya URA wamu ne Sozi Shaka ng'ono agukyangira Mbusoga United. Awadde eno ngenda gidedicatingira former manager waffe alinganga taata gyendi yantuusiza wano wendi yena gyali mwagala nnyo Coach Mike Hilary Mutebi. Nze Abel Kitako w'ensonga kwa Channel 45 by'emizannyo.